Okuwulira ogw'okuwamba n'okutta omuwala Susan Magala okubadde kuddamu olwaleero tekugenze mu maaso oluvannyuma lw'abasibe okwekubira enduulu eri omulamuzi Alice Ajiji Makai nga bamugamba nti tebaalidde kyaggulo olunaku lwa ggyo oluvannyuma lwa kkooti okwabuka ekikeerezi era nga tebawulira enjala ebaluma. Ekirala babuulidde omulamuzi nti ne mu bisulo bulijjo gye basuzibwa si gye basuze era mu kiseera kino tebasobola kugoberera bigenda mu maaso mu kkooti. Okwemulugunya bakuyisizza mu bannamateeka baabwe okubadde ku mbuga Richard Peter Wanda, Nabukenya Aisha ne John Kabagambe. Omulamuzi akkiriziganya ne balooya nammwe nti omuntu enjala gweruma tasobola kugoberera biriwo kati mu kkooti, tasobola kugoberera bujulizi nabiba biriwo. Era omujulizi ow'ekkumi omusirikale Frank Nakayiru eyakola kunoonyereza, okulondoola n'okukwata abaaluka olukwe lw'okuwamba, okukanda ensimbi n'okutta Magala eyawadde obujulizi bwe olwaleero abadde afundikira. Abawawaabirwa mu musango guno bali mwenda okuli Lubega Yusufu, Waswa Hussein, Salim Zamiru, Kyewoli Abubaker, Kisaali Tamahad, Kato Hassan Miiro, Buvumbo Musa Abbas ne Hajara Nakandi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.